Lucha, obumenyi bw'amateeka bweyongera okulinnya enkandaggo era obulumbaganyi bwa bbomu, ettemu ery'ebijambiya, okubbisa emmundu n'ebirala, byongedde okusensera eggwanga era bannansi bangi baluguzeemu obulamu. Wetogerera, n'eggwanga lya Bungereza lyayisizza dda ekiwandiiko ekirabula Uganda nti essaawa yonna yandirumbibwa abayekera era n'esaba Abangereza abali mu Uganda abalina obusobozi okukwatamu ebyanguwa. Wabula abakulembeze ab'enjawulo okuli ba RDC ne ba RCC basabye ab'obuyinza ku mitendera gyonna okukolaganira awamu okusobola okutangira obumenyi bw'amateeka okweyongera mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Ba LC1s, ba councillors, ba mayor, ba MPs, but technical people abali mu KCCA, the police itself, maje wherever buli walling olaba nti osobola okubako following abantu abasukka mbasatu abantu mbategeeze kisiza kino wonsanze mva kusisinkana abakulembeze era tuva kuwogera amu ku bakulembeze abatwala ebitundu n'ebyalo era basente by'ebyalo abakuuma ba defense b'ebyalo twogezeganyiza nabo police iso same way flying squad but n'ebitongole ebyokwerinda tukanyiza era tumaze okubanga tulaba nti tuli mu kweteekateeka okulungi n'ebyokwerinda. Bano era basabye bakulembeze bannaabwe okujja ebyobufuzi mu nsonga ez'ebyokwerinda kuba kino kibalemesezza okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe ekireetedde abantu okufiirwa obulamu mu ngeri ey'olusaazisaazi. Bannabyabufuzi bakole emirimu gyabwe nga bannabyabufuzi. Emirimu gy'okwerinda bagirekere ab'ebyokwerinda bagikole. Omubaka wa Pulezidenti Nansa agambye ebya Bungereza okulabula Uganda kweyingiza mu nsonga zitabakwatako wabula bonga abakulembeze bakola ogwabwe ku buli mutendera kubanga Uganda yesobola mu byokwerinda. London yalabudde obulombaganyi bwe tusuubira nti tebuliyo kubanga London ggwanga nga liyo ne Uganda nsinga ki tulina ladders ezaffe, tulina embeera ezaffe, zetusobola okuditekitingiramu embeera yonna. Newankubadde NASA nezeekwatibwamu abateeberezebwa okubeera abatujju, ssaako n'ebiteeberezebwa okubeera bomu, wabula bo ng'abakulembeze bali mu kaweefube w'okukuuma obutebenkevu mu bannansi. Ensonga ezo mu NASA nazibadde nnyingi nnyo, naye nze nsuubira Katonda nga yemubeezi, tukoze ekisoboka. Awakati watali RDC yekka. Nebaza all my teams abakulembeze bonna naye nkubira emulanga buli alina private weapon mu bulungi agikoze senga etteeka likola ki era senga tugisanga mu menyi bw'amateeka tujja kubanga nakyo tujimujjako mbagirawo. Ye meya wa Makindye Ali Kasirye Nganda mulya nyama agamba obumenyi bw'amateeka okweyongera kiva ku bunafu obulimba kuuma ddembe ssaako ne poliisi ezajjibwa mu bitundu eby'enjawulo nga zino zaali zikola kinene nnyo okukuuma obutebenkevu mu bitundu bino kubanga obwesige bubadde mu UPDF nekati olw'okuba abasinga bafunye ebitiibwa n'ennyota si lwa meriti wabula lw'abaana baani kati UPDF yaffeeyo era okuzaayo ekitiibwa kyayo kuba kati n'omuntu newagamba nti kati poliisi eremereddwa balese UPDF basobola kuba kyagulanyi na mulyannyama. Mulyannyama agamba ky'ekiseera ebitongole ebikuuma ddembe okwetereeza nga n'obubbi ssaako n'ettemu ery'emmundu okuggwawo gavumenti esaanye etereeza embeera abakuuma ddembe bwe bakolera. Bo baatunuulira basirikale ba Museveni baddeyo mu barracks tebatunulya basirikale abakuuma bantu kubanga emmundu ziganye AK-40 ziganye kati kitegeeza tutweyininga abakungufu tutwala abavubuka abaffe 10-10 gwanju watusingane bagundi abo bajetiri bani tugende mu Saulini Temple tufune baninja. Wabula poliisi ng'eyita mu mwogezi wayo Fred Enanga egumizza bannayuganda ku byokwerinda kyokka n'esaba bannansi okubeera abakalabakalaba ssaako n'okukolagana n'ab'ebyokwerinda era nga beeyambisa ebitongole eby'enjawulo ebikesi baliko ebikwekweta eby'enjawulo bye bakoze mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Kigenda kubeera kizibu nnyo bayokera ba ADF n'abatujju ba ADF okuddamu okutondawo amakanda oba okusimbawo amakanda mu bitundu bya Uganda. Hasif Sechunga, BBS Terefaina, agesigika. Akakiiko ka Parliament ak'ebyobusuubuzi kasabye